ate olowooza okufa kwa Mutebile oba muyite Emmanuel Mutebile ngono yabadde omukulu owa Bank of Uganda oba muyite governor owa Bank of Uganda tekuletedde ensasage mu National Unity Platform olw'ensonga nti abantu bangi naddala ba blogger ba NUP bavuddeyo ne balaga obutali bumativu bwabwe eri omukulu ono Mutebile olw'ensonga nti abamu bavuddeyo ne bagamba nti oyeka ali waggulu yasinga amaanyi nono amutuwonyeza yatusuubiza nti nga si Museveni tewali asobola mujja ku ntebe eyo gye yaliko ey'obwa governor era tukirabye nti kyali kizibu nnyo okureplacinga omukulu Mutebile ku ntebe ye ey'obwa governor era sente zonna zola saturation mu ggwanga erya Uganda omukulu ono yaziteekangako omukono naye ngono wagambye Ami TV agambye nti Katonda yeka ali waggulu yaina amaanyi okola ku bantu nga bano n'agamba nti bakola ebintu bingi mu gavumenti eno ya Museveni olw'ensonga nti balina engeri gye bali mitingangamu sente otuuka ku bantu ba wansi naye ng'ate waggulu eyo bo balina engeri gye bafunamu akasente kano mu bungi n'agamba nti oyinza otunuulira eggwanga erya Uganda ng'omuntu alina sente muganda wange alina sente mpitirivu ate nga alina community mwava naye ate abatalina boy tebalina yadde ekikumi totally and completely byebimu kubibadde binyiza abantu ate kotadde omukyala amanyiddwa nga Nusfa Nakato ye yavuddeyo mu bukambo bw'ekitalo n'agamba nti ono yali amanyi yafadda mu COVID eyasooka olw'ensonga nti awonawo baamubikako naye ng'ate kigambibwa okuba nti kirabika baali baamukuuma bafune engeri gye bakireetamu nti afudde ng'ebintu biwedde nga bireme beerawo mu mbeera ey'okuba nti bagalo kicreatinga mu mbeera ya campaign nti waliwo ekyatuukawo so byebyo abamu ku ba National Unity Platform obusungu bwe balaze naye ng'ate omukulu ono yafiiridde wali e Nairobi yafudde naye nga webuuza ekibuuzo lwaki buli abeera obubi mu ggwanga erya Uganda addusibwa Nairobi Uganda yo tesobola kwetuusaako byuma ebyo ebiri e Nairobi so ebibuuzo biba bingi naye nga yafudde olunaku olwaleero ku 10:15 nga story yaffe bwenjikuwa deko awo kumacha naye ng'ate aba NUP abamu balaze nti si bamativu olw'ensonga nti abasajja bano sente nyingi ze babadde baforwardinga side zeri naddala mu side zeri wa Museveni okusinga oziforwardinga mu bantu ba wansi so abamu si basanyufu naye nga tugamba bugambi omuntu afudde naye nga tulina okugamba nti rest in peace mukama amulamuze kisa na yadde abamu tebagala kiwulira ekyo olw'ensonga nti ate era n'abaffe wano ku PROJOURN media story jensose obate edayo bavuddeyo mu bukambwe comments ze basuddewo muganda wange oyinza n'okutya naye nga balaze nti nabo abamu balaga nti boba galabuli ali mu lukwe oba ali mu line ya Museveni agende bugenzi bote lya agenda gamba rest in peace abantu balagidde ddala obusungu naye fe tugamba omukulu ono omwoyo gwe mukama agulamuze kisa olw'ensonga nti teri agaliza muntu kufa naye abantu boba lagidde ddala obusungu bungi tobanyumize ebyo na maso kumfayo mukulu ono Mutebile mu nkambi ya National Unity Platform nenga tugamba
subscribinga onyigena akade usobolo kubanga update zona uzifuna bolonji nyo wano ku PROJOURN Media.